Mukama waffe yeebazibwe. Twebaza Katonda nate atuwadde omukisa okuzuuka nga tuli balamu. Ekitiibwa kya Mukama simaanyi gaffe wabula kisa kye. Omwoyo Omutukuvu tukwanyiriza mu masekati gaffe, jangu omaamire, jangu olisememe zaffe. Twala okumanya kwaffe otekemu okumanya kwo. Mbalamusiza mu nnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Waliwo ebiseera ebituuka ng'embeera ekuyinze naye nga tekikwetaagisa kunoonya mwana wa muntu, tekikwetaagisa kutunuulira ebyo ebizibu ebikwetoolodde, wabula nga kikwetaagisa okuyimusa amaaso ge eri Mukama. Katonda y'alimu ekyokuddamu kyaffe. Katonda y'alina ansa ze tunoonya. Katonda y'alina kyonna kye twetaaga mu bulamu buno obw'ensi. David yayimba oluyimba ng'alaba ebimwetoolodde. N'ayogera mu kitabo kya Zabbuli 121 n'agamba nti naayimusa amaaso gange eri ensozi. Okubeerwa kwange kulivaawa? Abuuza ekibuuzo. Abantu abamu amaaso tugatunuuliza ensozi z'ebizibu, tugatunuuliza ensozi z'obukyayi, naye ng'ozitunuulidde naye nga tezirina na ansa, tezirina na kyakuddamu. David abuuza okubeerawo kwange kuvaawa, kulivaawa? Okitegeera? Tutunuulidde ebintu ne tuteeka obwesigwe mu bintu ebitwetoolodde, okutya ne tukuteeka mu bintu ebitwetoolodde, mu bantu abatwetoolodde, naye nga twetaaga kuyimusa amaaso gaffe eri Mukama, kubanga Katonda yalina solution y'ekyo kyonna ekikuyigganya. Katonda yalina solution y'ekibuuzo kyo. David abuuza, naayimusa amaaso gange eri ensozi, nayimusa amaaso gange eri ensozi, okubeerawo kwange kulivaawa? Abantu tutunuulidde ebizibu, tutunuulidde embeera ezitwetoolodde naye nga tezirina kye ziyinza kutuddamu. Olunyi olwokubiri lugambye nti okubeerwa kwange kuliva eri Mukama. Katonda y'alimu okubeerwa kwaffe. Katonda y'alina ansa zaffe. Okitegeera? Yesu yagamba, Bayibuli egamba mu kitabo kya Yoweri 3:3 nti mpita nange naakuyitaba nenkwolesa ebikulu n'ebizibu bye zitamanyi. Waliwo ekiseera kituuka nga weetaaga Mukama nga teweetaaga mwana wa muntu, nga weetaaga kukoowoola Katonda, weetaaga kuyimusa amaaso ge eri Katonda. Mujje amaaso gammwe eri ebintu by'ensi, mujje amaaso gammwe eri embeera ezibeetoolodde. Katonda y'alina solution y'ekizibu kyo. Katonda y'alina solution eri ansa zo. Okitegeera? Yesu waali agamba mpita. Okitegeera? Agambye nti okubeerwa kwange kuva eri Mukama eyakola eggulu n'ensi. Tutunuulire Katonda eyakola eggulu n'ensi. Koowoola Yesu ajja kukulokola mu mbeera yonna. Bw'abanga yalokola Danyeri mu bunnya bw'empologoma, naawe ajja kukulokola. Danyeri bwe yasuulibwa mu bunnya bw'empologoma teyatunuulira kinnya ekyo kye baali bamusuddemu. Amaaso ge teyagatunuuliza mpologoma, wabula yagayimusa eri Mukama. N'akoowoola Mukama era okubeerawo kwe kwava eri Mukama, okutaasibwa kwe kwava eri Mukama. So embeera zonna nga zitwetoolodde, tulina okuba nga tuyimusa amaaso gaffe tugatunuuliza eri Katonda. Ensozi z'ebizibu ziyinza okwetooloola nga tolina na kyakulya, ng'ensozi z'endwadde zikwetoolodde, naye Mukama akugamba yimusa amaaso go gyendi. Ezo ensozi z'otunuulira ez'ebizibu tezigenda kukuyamba. So tubeere nga tutunuuliza amaaso gaffe eri Mukama. Koowoola Mukama. Katonda agenda kukulokola mu mbeera yonna, kubanga y'alina okubeerawo kwo, y'alina ekyokuddamu kyo. Okitegeera? Y'alina ekyokuddamu kyo. Olunyi olwokusatu lugambye nti taliganya. Olunyi olwokusatu lugambye nti taliganya kigere kyange, taliganya kigere kyo kusagaasagana. Akukuuma tabongoota. Okitegeera? Katonda tabongoota, tasobola kuganya kigere ekyo. Bw'oba oyimusizza amaaso eri Yesu, bw'oba obwesige bwe obutadde eri Yesu, Katonda tagenda kuganya kigere ekyo kusagaasagana. Katonda akukuma tabongoota. Gwe ekiro weebaka tomanya na biki Mukama byakutaasa.
so nga tuve ku kutunuuliza amaaso gaffe eri abaana b'abantu tutunuulire Mukama eyatonda eggulu n'ensi, kubanga gwobeera ku kitanda kyo ne weebaka n'ebyolota biba bitono okusinga ku ebyo Mukama byakulwanira. Okitegeera? So tubeere nga tuyimusa amaaso gaffe, amaaso go gajje ku bizibu. Totunuulira mbeera ekutuuseeko, tunuulira Mukama kubanga yalina engeri gy'agenda okukununula mu mbeera eyo. Okitegeera? Olunyi olwokuna lugambye nti laba akuuma Isirayiri tabongoota, so toyeebaka. Katonda akuuma Isirayiri tabongoota so toyeebaka. Gwe nnyini Katonda tabongoota bw'aba akukuuma. Katonda awulira buli kimu ekikoona ku baatiryo. Katonda awulira buli kimu ekijja ne kikukanga mu kiroto. Katonda abeerawo. Kyova olaba sometimes bw'otuuka mu kwekanga mu biroto ng'omubi akulumbye okoowoola linnya lya Kristo. Kitegeeza nti Yesu yalimu okubeerwa kwaffe, Yesu yalimu ekyokuddamu kyaffe. Nga tuvudde mu kutunuulira embeera ezituyinze, tunuulira amaaso g'eri Yesu. Yesu awonya era alokola. Bw'omwesiga n'omuteekamu obwesige ajja kukulokola mu mbeera yonna. Okitegeera? Ajja kukulokola mu mbeera yonna. Olunyi olwokutaano lugambye nti Mukama ye mukuumi wo. Mukama kye kisiikirize ekyo ku mukono gwo ogwa ddyo. Mukama ye mukuumi waffe. Kye kisiikirize kyaffe ku mukono ogwa ddyo. Bayibuli egamba mu kitabo kya Kuva abaana ba Isirayiri nga bava mu nsi ya Misiri, Bayibuli egamba nti bwe baatambuliranga mu musana, obudde obw'emisana, Mukama yabasiikirizanga n'ekire. So Katonda kye kire kyaffe, Yesu Kristo kye kire kyaffe, era ye mukuumi waffe. Bayibuli egambye nti tabongoota so teyeebaka. So koowoola Mukama mu buli mbeera yonna. Lekerawo okunoonya omwana w'omuntu, sooka onoonye Mukama. Katonda y'aba asooka mu bintu byo byonna kubanga y'amanyi ekizze. Ategeera ekintu ekigenda okutuukako nga tekinaba na kutuukako. So tuyimuse amaaso gaffe eri Mukama tugajje ku nsozi y'ebizibu. Okitegeera? So olunyi olw'omukaaga lugambye enjuba teri kwokya misana newankubadde omwezi ekiro. Enjuba teri kwokya musana newankubadde omwezi ekiro. Agambye nti Mukama kye kisiikirize kyaffe ku mukono ogwa ddyo. Abaana ba Isirayiri bali bava mu Misiri, yabasiikiriza n'ekire. Omusana tegwabookya, omusana gw'ebizibu tegugenda kukwokya, omusana gw'endwadde tezigenda kukwokya, omusana gw'obukyawe tegugenda kukwokya kasita oyimusa amaaso g'eri Yesu, kasita oteeka Yesu mu mutima gwo, kasita oteeka obwesige mu mutima gwo. Omusana gw'ebizibu tegugenda kukwokya. Mukama ajja kukubikako ekire kye. Mukama ajja kukumulisiza buli wogenda okulinnya ekigere ekyo singa oba oyimusiza amaaso ge eri Mukama, omutima gwo n'oguteeka eri Mukama. Okitegeera? Olunyi olw'omusanvu lugambye nti Mukama anaakukuumanga eri obubi bwonna, n'oyo y'anaakuumanga emmeeme yo. Mukama anaakukuumanga eri obubi bwonna. Omwana w'omuntu tagenda kukuuma eri obubi bwonna. N'omwami gwe weesiga gwe weebaka naye, ekiro kigenda kutuuka obubi bukuggyako akudduke. Abaana b'ekiro kigenda kutuuka bakwabulire. Naye Mukama Bayibuli egambye nti Mukama anaakukuumanga eri obubi bwonna. Anaakuumanga emmeeme yo. So bannange tuteeke obwesigwe mu Mukama. Yesu mufuule mukwano gwo, teeka Yesu mu mutima gwo. Mu buli kyokola teekamu Yesu. Kubanga ye yekka asobola okukununula. Ye yekka agenda okukununula mu mbeera yonna. Ye yekka agenda okukyusa obulamu bwo. Y'agenda okukuuma eri obubi bwonna obugenda okujja gy'oli. Kubanga ye ngabo yaffe. Mukama ye ngabo yaffe. So tuteeke obwesiga eri Mukama. Olunyi olw'omunaana lugambye nti Mukama anaakukuumanga amagenda go n'amadda okuva leero okutuuka emirembe gyonna. Mukama y'anaakukuumanga amagenda n'amadda okuva leero okutuuka emirembe gyonna. Buli lwe weesiga Mukama agenda kukulembera mu makubo go gonna. Agenda tereza amagenda go, agenda tereza amadda go. Omubi ne bw'anaaba akutegedde omutego, Mukama agenda kuwugula ekigere ekyo. Olabe ng'owonya obubi obwo. So tulimusa amaaso gaffe eri Mukama.
ensozi ze tutunuulira ez'ebizibu tezigenda tuyamba, tezigenda kutwanukula. Ojja kubuuza ekibuuzo nga n'omwana w'omuntu tagenda kwanukula, naye nga Mukama yalina ansa gy'onoonya. Omutima gwo gukaaba leero, Mukama yalina ekinyiga omutima gwe ekigenda okugukamula ennaku y'amaziga go. Bayibuli egamba nti mu lunyiri mu kitabo kya Isaaya 25:8, Bayibuli egamba nti yamirira ddala okufa okutuusa ennaku zonna, era Mukama Katonda alisangula amaziga mu maaso gonna, n'ekivume ky'abantu bali kijja ku nsi, kubanga Mukama akyogedde. Yesu yamira okufa, yamira okufa gw'osobole okubeera n'obulamu obulungi, osobole okubeera n'obulamu obutaggwaawo. So mukyuke mudde eri Mukama. Yesu mufuule omuntu asooka mu bulamu bwo, mufuule mukwano gwo asinga emikwano gyo, kubanga yalimu ekyokuddamu kyo. Leero Sande, baganda bawe, mugende musabe, emitima gyammwe mugikuŋŋaanye eri Mukama. Togenda mu kyaki ng'omutima gwo guli walala, kubanga Mukama akebera mitima. Yesu amanyi abamusinza mu mazima ne mu mwoyo, amanyi abamugoberera. Ng'oli ne bw'aba nga tafunye kyamagero ng'ayimiridde ne Mukama, mulekerawo okunoonya ebyamagero byokka eri Mukama. Munoonye Mukama n'omutima gwammwe gwonna. Sinza Mukama ogambe nti Mukama oba ompata oba tompa, naye nja kunywerera ku ggwe. Okitegeera? Yesu yatuuka ekiseera n'agamba bali nti temunoonya lwa bubonero bw'enkola, naye bula munoonya olw'emigaati kubanga mulidde ne mukkuta. Tuleme kunoonya Katonda kubanga twetaaga kulya kukkuta. Wabula tunoonye Mukama, tutegeere omutima gwa Mukama, naffe tutambule ne Mukama, kubanga buli lw'otambula ne Mukama olya ku birungi bye. Yesu ly'ekkubo n'amazima n'obulamu. Muyimuse amaaso gammwe eri Mukama. Yalimu okubeerawo kwaffe, yakukuuma ekiro n'emisana, yakukuuma mu magenda go n'amadda, kubanga yamanyi nti ogenze naye era n'okudda ojja kudda bw'oti. Tutambula lwa kukkiriza so si lwa kulaba. Y'ensonga lwaki atukuuma mu magenda gaffe n'amadda, kubanga ne bye tutomera tetubimanyi, naye abeerawo n'atugaidinga. So mbagamba baganda bange, mulekerawo okuyimusa amaaso gammwe eri ensozi z'ebizibu, wabula muyimuse amaaso gammwe eri Mukama. David abalabe baamwetooloola nga ne mutabanyi we yava mu ntumbwe ze yatuuka okuyigganya obulamu bwa taata we. Naye David yeesiga Mukama Katonda gwe yayimusizanga amaaso ge, n'agamba Mukama kino kizze. Ye yamukuumanga eri obubi bonna. Naffe tuyige okwesiga Mukama mu buli mbeera yonna. Tonoonya Mukama kubanga oli mu mbeera ennungi embi yokka, wabula ne bw'oba oli ofunye nga Mukama akuwadde, mwebaze. Noonya Mukama, mugambe Mukama nkunoonya okwebaza. Tuyige okwebaza, tuyige okusiima. Embeera ne bw'ebanga mbi, siima kubanga waliwo ekinunulo, waliwo ekisuubizo, waliwo okusuubira okuva mu eyo embeera. So baganda bange, mugende musinze. Abali ku kyeyo, waliwo zi service eziri ku YouTube, mubeere ku service. Katonda yatukuuma eno mu Bulaaya gye tuli, mu biyumba by'Abawalabu gye tuli. So mbagala nnyo baganda bange, tuyimuse amaaso gaffe eri Mukama. David yagamba, nayimusa amaaso gange, nayimusa amaaso gange eri ensozi, okubeerawo kwange kulivaawa. Talina gye yafuna kubeerawo kwe, era yamanya nti okubeerwa kwe kuva eri Mukama. So tuyimuse amaaso gaffe eri Mukama. Totunuulira bizibu bikwetoolodde, totunuulira bukyayi bw'oyitamu, totunuulira mbeera, totunuulira biwonvu bikwetoolodde. Tunuulira Mukama eyatonda eggulu n'ensi. Katonda ye yatonda ezo ensozi, era yalina obuyinza obuzikkakkanya. Mukama abampeera omukisa, mbaagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. God bless you. I wish you a blessed Sunday. I love you in Jesus' name. Be blessed.